Kasi, chitimu kalungu teri kuzikiza Development Association. Bata nsumwaka nesanyo kubanga baba diba mazimi ya kebidi ya COVID. Kumwaka tibagu malako nga baku nganye. Ulukunga analuno, retabieka bakungu avenja ulo, ukubade RDC avasubuzi nga bakule mbidwa muwasalo ditolo. Tibachia ikafamile na avalala. Minister Aisha Ssekindi wanuwatigirizava memba wa timu kalungu ukusibenja ukanaza wekumpaji batunulide nkula akulana. Unira kubiriza abammemba obuteeta ntala kugaba nsimbi zibabeera baterese mu bibiina by'obwegasi okusobola okwekulaakulanya. Twatandika nga tuli ku zero mu byenkulaakulana. Ne tuteekayo akasente katukulaakulanye. Olwaleero bwe tuba nga tukagabanye ne tukamalawo, tubadde tutambudde ebigere bisatu. Kati tugenda okutambula ebigere ebirala bisatu tudde we twatandikira. Era bwe twatuula mu meeting eyo ne mbagamba nti banayinza sikkiririza mu kibiina kigabana ssente, kijja kuba kya nnaku omuntu okulaba nga takulaakulana ng'ali mu kibiina. Mubaka president mu district ye Kalungu, Dr. Pade Kayondo, akubiriza bannakalungu okwettanira obwegasi okusobola okwegoba kw'obwavu. Tusinziira fenna awamu ne tugatta amaanyi okwekulaakulanya. Mu biro okwegatta kubanga obumu ge maanyi. Abakulembeze b'ekibiina kino balina bye batubuulidde ku nteekateeka z'okweggya mu bwavu. Nga bw'owulidde nti ekibiina kyaffe kiwandiise mu mateeka, tubadde tusaba oboyise Ssekindi ng'olina kuwulira akantu kankulaakulana nga kali mu gavumenti. Tubadde tusaba oba okakuddekeeyo olina w'okalengedde naffe katusemberezeeko wala twongere okwekulaakulanya kw'ebintu byaffe byakulaakulana. Kubanga yeyaffe tugiwagire n'omwoyo gumu tugitwale maaso. Tujja kukulaba mu sakozi nga musanvu ujja kujaba nguba mbeta onosobola okuyamba abantu bano kubanga abantu bano abasinga bagenze bagwamu omutima gw'obwegasi olw'ebintu sakozi zigenze nga zigwa. Akwanaganya ensonga z'obwegasi n'ebyensimbi ku disitulikiti e Kalungu, Beka Ssemaganda asabye abakulembeze ebibiina ebirimu ensimbi okukwatagana n'abakulu ku disitulikiti babayambeko okubiddukanya basobole okwekulaakulanya. Oluusi ekyo ebirimu gye tubeera nako ne mu Kalungu tuli batono ate ebibiina biki bingi kati ogenda okulaba twejja kutuuka buluwaki naye atlisti mwe abakulembeze bemanya nti tuyina omugaso gye muli. Ifa abateeka mu buyinza ne tubakakasa nti mubeere mu ki mu woofiisi n'obuvunaanyizibwa obulina okubalondola ebyemusalawo mwandibadde mutoboozaako. Doreen Nakagiri ne Katoppo, BBS Telefayina, Gambuuze.